Yesimbye okuvuganya kwa president mu kibiina kya Alliance for National Transformation genomugisha Muntu ebyokuva mu lwokwano olw'okukwatibwa kwa Robert Kyagulanyi Center mu amanyiddwa nga Bobi Wine abyogeredde Bukasa mu ggombolola y'ekitontu mu disitulikiti y'MPG bw'abadde anoonya akalulu. Muntu ategeeza bannamawulire nti okusinza ku biwaddewo mu kukwata munnakibiina kya NFUUFU Robert Kyagulanyi Center mu tayinza kugenda maaso na kunoonya akalulu nga munnaabwe n'abalala batulugunyizibwa ate nga banoonya ddembe. Okutandika enkya tuyimirizza kampeyini zizaffe tetutambule okutuusa ebizibu bino ebiriwo bwe bigonjoolwa. Asibi abe byokwerinda okukendeza ku bukambwe bwe bakozesa ku bali ku ludda olw'obula gavumenti n'abawagizi baabwe. Eggwanga bwe liba nga liri mu mbeera ng'eyo oteeka okwegendereza ebintu by'okola. Osobola okukola ekintu ng'olowooza nti kyangu nene kivaamu ebintu ebirala ebingi. Oluvannyuma asibye abantu okulonda n'obwegendereza ne yeekokola amakubo amabi mu disitulikiti y'MPG nga n'okutuuka w'abadde alina okwogererako eri abalonzi kimutwalidde akaseera okutuukawo. Tuna kye tugezaako okuyita tusoose ne tuuka eka yabwe oluguudo lwo ne batugamba nti lusazibwako simanyi mu kisaalu. Avuganya ku kifo ky'omubaka omukyala MPG ku kaadi ya ANT Jamila Naluyange naye afukamidde n'asaba abantu akalulu. Abatuuze bo mubitundu bino baliko bye basabye Muntu okubakolerako ng'atuuse ku buwanguzi. Ebyenjigiriza nabyo si bibuumiridde obulungi mu PG district. Atukendereze ku misolo gy'ebintu bye tugula ng'eddagala ly'ebirime ku beeno tuli balimi. Lieutenant General Henry Tumukunde polisi emusulidde misanvu nga anoonya akalulu ebundi bujjo. Ono abadde ayingira akabuga k'e Burundi okwogera ku Development Radio n'oluvannyuma ayogereko eri abantu. Bwatyo DPC Swaibu Tabani amulagidde okudda entoloko. Munda ategeeza nti bali mu kwogerezeganya n'abeesimbyewo abalala bave mu kalulu nga balumiza akakiiko k'ebyokulonda okulemererwa okukola emirimu gya kati poliisi ye gibakolera. Go and tell the people we are unable to reach them. This is the election we are going through. One stop point only in the whole district. They don't even allow us there. And you heard the police chief saying, I'm the one who tells you where to go. Agnes Najuma, Nedoni Nisima, Boxaki Degree, you know, Bukedde TV.